Newankubadde ng'eppaapaali liwoomera alya, naye ate si gwe muti ogutemebwa ayoya okuzimba. Waliwo ebibadde bigenda mu maaso mu ggwanga almost omwezi mulamba naye nga ffe abasinga tusirise era abandi mwalowooza mbu tetwabitegeera era tetwabimanyaako naye ensonga ya Ssuuna Ben ne Mary Nambwayo yali sensitive nnyo nga si kya buvunaanyizibwa kugiyingiramu ng'omulamuzi mbagira walina okusooka okugitazaama ekisooka erimu omusaayi erimu omukwano oba obukyayi erimu eby'obugagga kakati omuntu yenna okugiyingira ng'omulamuzi n'ojja n'akasa ogusale ng'ofunye n'oludda kw'ogenda okugusalira nga tosoose kugitazaama nnyo waliko ekikyamu ku mutwe tubaddengayo ffe nga tubirengeyo almost omwezi mulamba kyani kya Ssuuna Ben kyani kya Mary Nambwayo leero Ssuuna Ben agigobyemu Mary Nambwayo ne Mary Nambwayo n'afuna ekibinja ne kimukomyawo leero komawo Ssuuna Ben n'akomba mu kibatu omanye ennyumba y'omusajja eri wano naddala eya Ssuuna Ben oyo eyange leero tagenda kugisulamu eyange leero tagenda kugisulamu ezo ntuuyo zange nenja nkulabira abasiru bannakigwanyizi ng'embwa ennundire mu kiralo we bavayo ne baleekaana nga jazz Girl power, woman empowerment, girl power, woman empowerment. Tugenda kulwanirira mukyala munnaffe eddembe ly'omukyala n'obatunuulira. Waliwo enjawulo wakati w'okulwanirira malaaya ginno ne mukyala munno, kubanga alwanirira bakyala banne afokasinga ne ku bano abaana abawere ab'obuwala abaakazaalibwa. Bangi balwanirira bamalaaya bannaabwe ne beerimbika mu kulwanirira bakyala bannaabwe. Girl power ayogerera mu girl power mbu alwanirira mwana waabwe wala oba mukyala munne, naye nga noono gwatulugunya mwana wa muntu era aliko maama eyamuzaala n'amuteekateeka. Mwe bamalaaya b'ekibuga emumusangidde okujja omumanyiira nga mwerimbika mu kubeera abawala. Tongwa yeekolera geegange musiibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mukulabira akatambi kano. Alhamdulillah, naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi. Nnyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda. Nze ogwange gwakkunamya mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni. Leero sinaaba mutembeeta, nkiddamu, leero ogwange si gwakkunamya mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni n'aba mutembeeta. Leero vidiyo eno teyawula bibiina bya bufuzi ku mutegeevu, teyawula mawanga, teyawula ddiini, wabula esobola otugattira awamu naddala ng'abavubuka n'abaana ab'obuwala. Ntagingirako ku Ssuuna Ben nti nina obubaka bwe kumala, ontagingireko ku mwannyinaze omulungi Fifida Queen mukyala Nsubuga, naawe nina obubaka bwo. Omala ontagingireko akabasa Kalumanywera Haji Kamoga owa Kamoga Properties, taata wa Mary Nambwayo, nti naawe nina obubaka bwo. Tutandise bwe tuti: abavubuka bange, abavubuka abato abalinamu kasente, abalinamu kumannya, badde njagala mufune ekyokulabirako eky'amaanyi ennyo era ekigazi nga kiri mu kisiige. Waliwo abazannyi b'omupiira abaddugavu bazannyira mu nsi z'abazungu, naddala eyo mu nsi gy'abazungu gye bazannyira waliyo abawala abalungi ddala bakaalaala. Abaana abo nga baana b'abagagga era nga bw'obatunulira ne future bazirina. Abazannyi b'omupiira babadde successful abaddugavu be abadda mu nsi zaabwe ne bawasaayo emiruli. Didier Drogba yadda mu nsi ye Ivory Coast n'awasa. Samuel Eto'o yagenda e Cameroon n'awasa. Kolo Toure ne Yaya Toure baagenda mu Ivory Coast ne bawasa. Ebuwe yali azannyira Arsenal, olw'okuba nti ye ayagala nnyo ebyakaayaka n'ebiwoomerera oba talina diabetes, yawasa muzungu, naye omuzungu ye yavuwaza Ebuwe. Ebuwe n'asigala nga talina yadde akajiiko. Emyaka gyonna gy'azannyidde omupiira ne gimufa ttogge. Career ye yonna emyaka gy'amazeemu ng'akola ng'atoba mu bugubi obulango ez'omupiira ez'omusaala eza bizinensi ne bimufa ttogge lwa nsonga nti yawasa muzungu n'amuzaalamu n'abaana. Kyokka nga bw'owasa omuzungu n'omuzaalamu n'abaana ye aba takufumbiddwa lwa mukwano, aba akulabanga ffala. Kubanga bano abakyala abaffe abaddugavu abatufumbiddwa n'omukwano ne bwakukwatira mu nsobi y'obwenzi olw'okuba waliwo ekibagatta eky'amaanyi nti gwe mukwano, ayita abakulu oba akubira abakulu mu Ivory Coast, maama mutabani wo asuse essente azoonoonera mu bamalaaya abazungu, maama mutabani, kubanga alina gy'aloopa ne musobola okutuula mu nsonga. Naye ono omuzungu talina gy'agenda kukuloopa, agenda kukugamba ffeeno ewaffe we do not tolerate nonsense, I am seeking divorce with 95% of your wealth. Ebuwe n'ayavuwala, banne bali bulungi lwa nsonga nti badda ku mirandira ewaabwe ne bagenda bawasa mu mayumba ge bamanyi ne baleeta abantu ababaagala ng'ate babalumirirwa. Omuzannyi w'omupiira omuddugavu lw'olitegeera nti lwaki ensi z'abazungu ziwola abaddugavu ne zibaba nga tebannamalayo bbanja, oba ensi z'abaddugavu ne ziba nga tezinnamalayo bbanja lyabasooka kubawolebwa ne babongera ebbanja eddala, lw'olimanya agenda y'omuzungu eri omuddugavu. Era ebuwe obwavu ye baana baliwo gy'ali, kubanga teyaddaka kunoonya mululi gwa kuwayira. Kakati kino njagala nnyo mukikozesa abavubuka. Ssuuna Ben, ovudde Masaka, abaana b'e Kampala bakulabanga ffala, bakulabanga atategeera, tebatunulira by'okola kuggyamu ssente, era tebatunuulira bukugu bwo mu nkola ye ey'emirimu okufuna ssente, wabula batunuulira ggwe ow'e Masaka n'entunula ne bagamba ono majinnu, n'atandika okukwetega mpola mpola n'oguyita omukwano omungi ennyo, kumba ali mu kukutega, ayagala bibyo. Kyova olaba tasanga na buzibu kutega lubuto nga tasoose kwetegereza nneeyisayo, kubanga tayagala ggwe, ayagala bibyo. Mu kyo kyentegeeza, Ssuuna Ben, oli mwana wa mukyala Kayondo, nga mukyala Kayondo oyo kyakulabirako kirungi eri abakyala. Gwe ate mukyala waawa bbaawe n'afa n'asigala mu kayumba ak'ettaka ne mukazizisa emiti ng'ayagala kukuza baana, naye nga ne ku kyalo waliwo omugagga Dodoviika amwogereza n'amugamba nze nkyakuza baana bange nneesonyiwa. Ssuuna Ben, ku kyalo okwo kw'ova tekuliiko mukyala Kayondo mulala, kubanga tulabye ku pulodakiti za mukyala Kayondo n'obugumiikiriza bwa mukyala Kayondo. Ku kyalo okwo kw'ova ewammwe e Masaka tekuliiko mukyala Kayondo mulala eyazaala abaana abalinga ggwe, era eyakuza abaana mu bugubi n'abateekateeka n'okubateekateeka. Ki ekikuwanuuza amaka g'otamanyi? Ki ekikuwanuuza emiswaswangule naye ng'ate olina ekyokulabirako ekirungi ye maama wo, nga ne ku kyalo ewammwe oba ku mutala kw'ova kuliko abakyala be nnyinza okugamba nti bafaanana maama wo? Mmwe temuli baana bayinza kuba baana b'abantu, oba mu maka ago agafaanana aga mukyala Kayondo temwalimu ffala munno? Lwaki nkuyise ffala? Si lwakuba oli ffala, naye lwakuba abakubba n'abakiseesaamu balowooza oli ffala. Nga bwe nkugambye nti omuzannyi w'omupiira ava mu Afrika n'agenda e Bulaaya, bw'asangayo omuzungu n'amuwasa, Ye omuzungu alowooza afumbiddwa ffala ate ng'era bwe gubeera kuba awunzika amwavuwazza. Naawe gwe baagobye mu nnyumba olunaku olwaleero oli ffala. Tewaliyo mukyala Kayondo yakuzaayo ffala munno. Bwe mwali musobola tutandikira bulamu Kampala nga mumanyi ennaku yammwe nga mumanyi ne gye muvudde okugenda okubuuka ebikomera by'abantu mu mbwa enkambwe ne weewuunya omugagga ono ajja atya okundeka okugenda okuwayira muwala we nga tetugatta ddiini oluusi. Yes, of course temugatta na ddiini abasiraamu batera okugamba n'abaana baabwe abamu ate era nga baba batuufu njagala omusajja nga musiraamu naye haji omulamba alese akola endongo ey'ebibizibizzi mbu ebinyaanyanyaanya awalampe ekikomera kye agenda ajjemu muwala we amutwala amuwase n'atafaayo ku background ya Suuna Ben. Suuna Ben mwana waani? Suuna Ben ali biki? Naye Suuna Ben n'amuleka atwale muwala we mu mbeera yonna batandike okwagalana era nga n'ewamu yamukwatizaako mu kumuyambako gamba nga mu bintu byapa gwe tolowoozaako nti bano bagezi mbasanze Kampala baagala kunziza Masaka nga mpaawo kennina. Abavubuka nkiddamu njogera nnina ennyiike njogera nnina obulumi kubanga mmanyi Ssuuna. Ssuuna ye musajja yekka eyakasooka okwetuuma ekivumo ng'anoonya mpiiya omuli w'embizzi omusanga leero ku mudaala enkya n'omugaa gwe muli wa mbizzi n'akukuba ejjinja asobola n'okukutwala empanga nti wuuna ntyoboola omutemi waazo ne bw'omuyita omubizzi kimunyiiza. Oli ne bw'asindika embizzi ew'omuntu n'omuyita nti omubizzi gundi kimunyiiza, kitegeeza embizzi yo nga yo kivumo, kubanga n'ayiga okuvuma ku mbizzi kwasookera. Omwana oyo Ssuuna Ben n'ajja ne yeetuuma ekivumo ebinyanyanyanya ebinya n'akaaba ng'embizzi n'akola ki n'asula mu mpewo n'akola kivvulu ku kivvulu n'atabaala n'atambula anoonya kuba bulungi mu kivumo mwe kye mwewala ekibaliisa oluusi ne mukivuma ne wabaawo akibayita ne muyomba ekibawoomera ne wabaawo akibayita oba akibajjukiza ne muyomba. Ye yakyambala yakwata embizzi n'oli munne mbaziira ttone lwakuba nze sikyali wange nnyo ye wulira oyo balowooza naye wa kitalo nnyo n'ayambala ekivumo kye bayita embizzi n'akikoleramu kasente n'akuŋŋaanya omwana oyo emyaka kaŋŋambe etaano emituufu gy'akoledde gy'asuze ebweru gy'akubye ebisaawe n'agenda emunyonyo mu bagagga yejjukanya ennaku n'embeera mwe yakulira ku nnyumba mukyala Kayondo gye yali azisizza ebiti n'agulawo ettaka kyemmanyi liri waffe akawumbi weritudde n'ekizimbe kyennyini ekituddeko kiri waffe akawumbi. Omwana oyo nkakasa obuvubuka bwe ne sevingi we ow'obuvubuka ali ku nnyumba eyo. Oli najja omulabe n'amuzingako lumu ng'omusota. Wano wange nkuza baana. Alina omwana omu musajja naye omusajja alina abaana 8. Abaana 8 basula ebweru nga mwe muli n'ab'obuwala. Omukyala omu omwana w'omugagga ye ayingire agadaale. Be bali abasiru be nkugambye ne bavayo ne baleekaana nga jazz. Tulwanirira ddembe lya mwana ow'obuwala. Naye ng'omwana ow'obuwala eddembe lye lye balwanirira alabika kye yakola eky'amaanyi kwebaka ku buliri na Ssuuna Ben. Naye kino kye balwanirira nti baamukwakkulako ekya Julayina ng'ate yeesiimidde ate ye gwe bakigobamu yeetuuma kivumo nti ndi mbizzi n'atambula ebyalo kiro kiramba kiro kiramba neeka ne bamwerabira. Ali mu kunoonya mpiiya afune w'ateeka abaana be. Kano nno ka advice eri abaana bange mmwe ab'obulenzi. Mwegendereze nnyo ekintu kuwasa mbuto. Kiddamu. Abaana bange ob'obulenzi mwegendereze ekintu kye bayita okuwasa embuto. Wasa omukazi ng'osoose kumutegereza waabwe gy'ava obanga omwagala, naye mulekeraawo okuwasa embuto. Waakiri ate wasa omwana w'abantu gw'otayagala naye ng'omulabye nti mwana w'abantu. Omukwano gujja na kitiibwa. Nkiddamu, abavubuka bangi muli confused between two words. Oluzungu ndwogedde bulungi nze naawe munampabula abayivu. Ebigambo bibiri, excitement ne love, byawukana n'ebiteera obbabuzaabuza. Baana bange ab'obulenzi, mujja ne mubeera naka excitement akangi ennyo ne mulowooza muli mu mukwano. Kyova olaba obufumbo bwammwe busasika buli lunaku, obufumbo bwammwe busasika buli lunaku. Abaana nga babeera awo, bw'oba onoonya Peter obuuza Nantale gyagenze, naye lwakya ne beta Nantale afunye omundi, kimulimbye ekisajja Yesu nanasigaliraawo, kubanga Nantale yali takwagala ate naye wali tomwagala, naye mwalina akantu ke bayita excitement ne kaba confusing nti muli mu love. So bw'owasa omukazi gwe weetaaga ng'omujja mu maka g'abantu nga mugabi wa kitiibwa, ate nga naawe era wateekebwateekebwa ow'ekitiibwa ng'omwana wa mukyala Kayondo, ofunyeeyo omwana wa nnamwandu gwe bayigiriza okuwa abantu ekitiibwa. Ekitiibwa kye kireeta omukwano mu maka. Nnyoko okukuzaala yali tayagala kitaawo, yajja okufumba ewa kitaawo nga kitaawo amumulabidde, naye yajja n'ekitiibwa kyajja ewaka, era ekitiibwa ekyo nga yakuutirwa nti ebisoomooza gy'olaga gyebiri, naye tonobanga wano ekitanda kyo tukifumbisizza. Kati ekitiibwa ekyo bwe kikuŋŋaana kireeta omukwano, muyiga okwagalaŋŋana. Gwate maama wakaluba ki gwawo omwami w'ekitiibwa n'otayenda? Kubanga kyekitiibwa kyenjogerako. Gwawo omwami w'ekitiibwa egundi essowaani n'otakkiriza musajja mulala gikolezaamu, kyokka ate oba okyali awo omwami nadda ne kade okuva mu wino eya siiti, oba n'akuleeterayo ekiteeteeyi ky'amadalaka, oba n'akuleeterayo omuwalume. Kyokka ate naawe omwami obeera okyali awo nga bannyoko bakyadde, omukyala gwe wawayira mu kitiibwa, si lwakwagala naye lwakuba nti mwana w'abantu, ogenda olaba afukamidde abuuza balamu bo, addusa emisinde emingi ennyo, anonya akatunda akawa omwami balamu be, n'abafukamire balamu be n'abawa ekitiibwa. Kakati gwe omwami otunuulira empisa z'omukyala n'engeri gy'agaba ekitiibwa, n'omukyala n'atunuulira omwami we engeri gy'amussaamu ekitiibwa era engeri gy'atamutyobola nga na buli kaayo yakaleeta. Ekitiibwa kino mu bufumbo kizaala omukwano, era gwe mukwano oguwangaala n'owulira nti yeekolera itongo awangadde ne mukyala we Martha Nalumu, naye nga tebayagala lwa excitement, nga waliwo ekyabagatta. Ekyabagattira ddala kwali kuwaŋŋana kitiibwa, omukwano ne baguyigira wakati mu lugendo nga batambula. Naye ng'ekitiibwa kino kyonoonya mu mukyala, olina okukirondoola ava mu nnyumba yaani, kubanga nkujjukiza nti gufiira kwatazadde mwana, omuze gufiira ku mugumba. Omwana w'omukazi eyeetunda kizibu nno nno okumuggyamu omuntu, ne bw'aba anaavaamu omuntu, kubanga embwa enjizzi ezaala enkolya. Gwe oyinza okkikkiriza nti oyo avudde mu malaaya muntu? Nedda. Kitegeeza tudde mu byalo gye twava. Intermarriages zino zireese obuzibu, intermarriages zireese obuzibu. Ow'e Butambala yeesanze n'ow'emukono e Kampala, mubatandise mukwano. Ee, anti mufunisizza olubuto, aŋŋamye enziraka. Temuddamu okuwasa kw'embuto. Oyo awulira nti omufunisizza olubuto. Naye nga ggwe owulira tonnatuuka kwetegeka oba nga owulira tomwagala, mufunire w'omuteeka naye tomujuza omwana w'abendi, kubanga n'ono omwana w'abantu. Sigambye nti mpagira ekyabavubuka okukozesa abaana ab'obuwala ne babaleka awo. Mufunire w'omuteeka mugende. Obufumbo obutuufu buva mu maka, buva mu bitiibwa. Muwase abakazi be mujje mu maka, bwe muwaŋŋana ebitiibwa, omukwano gujja kujja. Era kyova olaba obufumbo bw'ekikula ng'ekyo buwangaala. Bavubuka mmwe, obufumbo bwammwe bwagaana okuwangaala, muba mu excitement. Omusanze Kampala, Meri Nambwayo, ee kalina kafeesi akalungi, wadde nga amagulu mawanvu nga mmaya, wadde nga nekuli kabina, ne baba kalina kafeesi akalungi, ate kanneeteze, kanneesesezaako. Mukwano, tekeeseseza gwe Ssuuna Beni. Woba weetunuulira omuwala akwesesezeeko wa asekera nsawo yo. Ssuuna Beni, lwaki ngwa tufaanagana munnaye? Ffenna tuvumwa, twakula tutyo nagalaali. Kakati omukazi ojja osekera eitongwa nti amu Museveni aba akutumye, kubanga yeekolera itongwa. Olina kwagala ebimuvaamu, entetenkanya ye ey'ebigambo, bw'aba alinamu ku ssente, singa aba azirina ne ssente. Kati yeekolera itongwa yalina okukwana, Yekola itongwa bw'ojja n'omukwana atyamu, kubanga ne bakwana bamugaana. Gwe omulungi wa kuno oggyewo obuvumu, ate ggwe obujja okumukwana, waaliba ng'oleese butwa, waaliba ng'ozze olina by'onoonya, oba waaliba nga ozze kunsaayirawo ddala. Kati Ssuuna Ben, abawala bano be musanga e Kampala bajja kubasaanyaawo bwe babasekera ne mugwa amatu, naye muddeeko emabega mwebuze, ono mwana waani? Mwana wa Kamoga? Mu basajja bonna basanze nze nsinze ottangamu ku bigere. Ate muyige okwenyoomamu n'okwetunuulira mu ndabirwamu. Nyoomanga endabika yo. Gundi tajja kunjagala kujjako nga nze mukwa, tajja kunjagala. Kati ate yakwereetedde, lwaki teyakwereetera ng'okyali Masaka? Lwaki akwereetera okuba ebinyanyanyanya ba ebisaawe ensi nejjula? Munnange, abo abantu ye talaba babantu abaconvertinga into US dollars ziriwo mmeka? Ezo ye zaabeera ayagala. So nenkubiriza abavubuka bange mwenna gye muli, muddeeko ewammwe. Waliyo bamukyala Kayondo era abakuzizza abaana baabwe nga nammwe Basuuna Ben bwe mukuziddwa. Mwannyinaze Fifi da Queen, oli otya? Kansuubire oli bulungi, nange gyendi akyalunze Mukama Katonda. Fifi, lekeraawo okwerimbika mu kigambo girl power okunyigiriza abaana b'abantu. Nkiddamu, Fifi, lekeraawo okwenyigira mu kigambo girl power okunyigiriza abaana b'abantu. Bwe kitaba ekyo, kyusaamu ekigambo, gituume malaaya power, kubanga girl power etwaliramu n'abaana ba Ssuuna Beni ab'obuwala. Bwe baba bana bo babunga ensi, muwala w'omugagga asule mu kalina. Siggaanye kulwanirira mukwano gwo, ne tokirimbika mu gender, tokirimbika mu gender, kuba noono gw'otulugunya mwana wa bantu, mwana wa mukyala. Fifi, today you are girl, as you say, girl power, women empowerment, but today you a mother. I mean, tomorrow you a mother. Today you a girl, tomorrow you a mother. Not only a mother, but a mother in law, ng'olina mukamwana ajonyesa mutabani wo. Ninze olunaku olwo, mukyala Nsuubuga, mukamwana wo lwaginjonyesa mutabani wo, nga naawe ofuuse mukyala Kayondo, maama wa Ssuuna Beni, nga gwatunuulira omwana wo gw'oteeseteese mu bugubi, mu buyinike, mu kunyigirizibwa. Mukuleebeeta mu kulima emmere y'oku kyalo. Kale ggwe oyinza okuba emmere y'oku kyalo olimye eyakubukedde, naye makyala Kayondo mukazi wattu yagendanga n'apakasa ennimbi za ssente ateeketeeka abaana be. Abaana be be batasomye naye nga abagunjudde ye nga ye abatesetese ne bajja e Kampala ne mubamanya. Muli Kampala mubatulugunya, mwerimbika mu girl power. Fifi da Queen, today you were just a girl, but tomorrow you were mother. Not only mother, but a mother in law. Mukamwana wo ng'atwala kalina y'omwana wo. Manyi bano abantu beerimbika mu kigambo muwala, nwanirira ddembe lya muwala, nwanirira ddembe lya muwala. Genda olwanire ku beetunda ku nguudo, nabo gye bali bakyala banoonya equal opportunities. Abakyala bali eyo wansi tebalina nabikozesebwa nga bagenda mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Mwezingidde wano e Kampala we muwogganira nga jazz, nwanirira ddembe lya mwana wa buwala, girl power, empowerment. Naye omwana ono ow'obulenzi gw'otulugunya naye ayina maama, naye yava mwana wa buwala, kyokka ng'ate maama oyo yamukuza nga single mother mu bugubi, mu kunyigirizibwa, mu kulima emmimbi za ssente. Mwana we atuuse naye wamwenyumiririzaamu, awulira obakazi e Kampala bamugobaganya mu kayumba kabadde ng'asulira mu mpewo okumala ebbanga, ng'era we wali saving we alabireko awo nti mu ndongo y'embizzi mu kivumo kyange kye nneetuuma nzaani mutabani wa mukyala Kayondo ava e Masaka nenzija nzimbako omunyonyo. Kyali kyakwesiima kye. Olunaku olwaleero waliwo omuwala eyeerimbise mu gender okutulugunya omwana w'omukazi, but Fifi da Queen, era oli mwana wa buwala, naye enkya naawe oli nnyazaala nga mukamwana wo atulugunya omwana wo ow'obulenzi. Bwe tubeera wano mu myaka gyaffe emito, bannyinaffe abaana ab'obuwala balina enjogera, okusanga nnyazaala nsanga amalaalo. Idiocy thinking, but tomorrow you nnyazaala, mwana we agenda kukuleetera omwana, n'omwana agamba okusanga nnyazaala nsanga amalaalo, kubanga oyo omwana gwe bakuleetedde nga mukamwana yazaalibwa oli mukwano gwo we mwalina eyo eŋŋombo nga mukyali bawala. Okusanga nnyazaala nsanga amalaalo kyamukisa mubi ggwe n'ozaala mulenzi, oli n'azaala wa buwala, ye enjiri ye n'agyongerayo gye mwatandika. Okusanga nga nnyazaala osanga amalaalo ne bijja bubi nga yeggwe malaalo gwe bagenda ossanga. Tulowoozeko ku nkya, tuleme kulowooza lunaku lwa leero. Wakati mu kulwanirira omwana ow'obuwala, ne Beeni alina abaana ab'obuwala, bo tubakoze tutya? Wakati mu kulwanirira ekitiibwa ky'omukyala, ne maama wa Ssuuna Beeni yakuza abaana baabo n'agaana okugenda ku nnyanja okwetunda, aleka abaana be mabega basigale nga bisassalala, oba afuneyo n'endwadde eziyinza okumutta, aleka abaana be nga bamulekwa, n'apakasa ennimbi ku kyalo. Ye tumuleseewa? Kubanga ekiruma maama kirumizaamu n'omwana, ate kirumya omwana automatically kirumya maama. Olowooza ebituuka ku Ssuuna Ben tebisobola okutta nnyina, kyokka bwerimbise mu gender? Olowooza ebituuse ku Ssuuna Ben tebisobola kutta nnyina? Jjukira Ssuuna Ben ye bread winner ewaabwe mu baana ba mukyala Kayondo, era yali mu kusikaasikako ku banne. Ng'olowooza maama wa Basudde, Basudde lwe yafa teyawunga, yasigala kyekimu? Mutuukeko olabe, kubanga oli ye yali bread winner. Wakati mu kulwanirira bakyala banno, n'oli mukyala kati bw'oba ye tomulwaniridde, nga n'abasuuna Beeni ab'obuwala tobalwaniridde, olwanirira malaaya ginno, teweerimbika. Era bwe mba nga yenze mwami akusula mu kifuba nkwekeka. Era ntandika okutta ku bigere bwe mpuliriza omukyala ng'awolereza mukyala munne mu by'ekijegga nga tamuwolereza mu linnya lya kitegeevu wabula mu by'ekijegga nti bwe mba nze mumusula mu kifuba aba ajja kuntema akambe atwale ebyapa era nkeera bitegula nange kwetegula waakiri ne mumulekera ennyumba etalinaako bwannannyini. Suuna Ben alina abaana si ab'obuwala bokka n'ab'obulenzi. Bo tubakoze tutya? Ye omwana ow'obulenzi talina kubaako ayosira, talina kubaako amukubira ndulu ng'omusota gumugoba, talina kubaako nawe yeggoma mu nkuba kubanga ye wa bulenzi. Bw'oba owulira nga abaana b'obulenzi tetusaanidde, tandikira ku kitaawo okutta kubanga yasaanidde atakyasinze, akyasinze obutasaanidde. Basajja mbwa nyoko, I mean, basajja mbwa kitaawo mutwalira ddi amagumba? Abasajja zonna mbuzi girosaawo omuddo kitaawo mutwalira alyeko, obudde bugenze, saawa ziizino zigenda mu kkumi na mmeka. Mukyo kikyentegeeza to respectinge baana b'abantu si genders, kubanga kino kye mukola n'abaana b'abantu bavundira empanga ab'obulenzi. Omukyala akutulugunya kati kati kamera zigenda okujja nga ggwe oli mu musongamu. We are marching into parliament. How can you disrespect a woman? How can you disrespect a woman? Even I can disrespect Katikkiro where it is necessary. How about a mere girl? Now most of you, you even disrespect God. How about a mere girl? Kubanga naye bw'onsooza oba odisrespectinze Katonda. Bwe weegabangula ku basajja ab'enjawulo, that is a total disrespect to Katonda. Abamu mukwata n'emibiri gyammwe ne mugitwala ne mwetunda, that is total disrespect to Allah. Nkya ne mujja n'abaana bammwe be mwazaala mu bwamalaaya. Respect a girl child, respect a girl child. No, let us respect all children, not only a girl child. Ffenna mutuleke tubeere abaana. Kati kuba pikica nga Fifi da Queen mulamuzi mu musango gwa Mary Nambwayo ne Suuna Ben aba yagusaze dda nga tagusalidde mu butuufu bwa kugusala, wabula ng'agusalidde in favor of gaalo munnange, era nga ye minzaani nkwatadde ebipimo ebipima obuzito bw'omusango era ebyakozesezza ng'akambe okugusala. Not only girl child should be respected, but all people's children. Fenna tuli baana b'abantu. Ojja kunyumya girl child nakirijja gyali emagombe nga ate ye amanyi bwe yakuza boy child. Ye gwono gwolaba leero n'otandika okutyoboola. Ye amanyi maama bwe yankuza. Teweerabya nabagamba naddala ffe abasajja biffe bidamegi damegi bisuuna Beni twali baana b'abamaama. Bafifi da Queen oba osanga baali ba mukisa, baali ba bwala ate nga balungi, buli omu ng'ayagala abuuseeko ekinyonyi bwe kakaabako nga bali ku lumba eyo gye basuze, buli omu eh, Fiona mumuleete mumulere, banaye Fiona mumuleete mulere. Naye Suuna Beni nange nga bw'otulaba etufaanana bannange, twamenyanga bannyaffe ku lubimbi nga tebaagala bakwatirako. Tuli babi, ani akwegomba okukukwata? Mukazi wattu n'abulanga okufuula ebbeere bw'alima eno bwakutadde ku nguzi, abula okufuula ebbeere alikuyonsa, talina amukwatirako. Mukwano, siyinza kuvaamu muntu n'ojja ng'onjolongola okuba ndi mwana wa bulenzi in favor of omwana w'obuwala eyakulira mu kikomera nga muwala wa Kamoga. Kiruma mubamu ku bwe twava mu mbeera embi be basinga okutujoonyesa. Naye wakati mu kujoonyesebwa oba mu kujoonyesa abalala, mugezeegezengako okweteekako mu bigere by'abo be muli mu kujoonyesa. Bwe muba temusobola bafuula baana bammwe, waakiri mubafuule bannyina mmwe, era mweteekeko mu bigere nga muli mu position either ez'abamaama baabwe oba ez'abannyinaabwe. Olulala mwannyinaze Fiona Fifi, oba osalanga emisango tosaliranga ku jjenda. Ekigambo girl power kiveewo mbagirawo, kuba n'omukazi bw'asalako omusajja obwami bwe tetuvaayo kuleekaana nga jazz mbu boy power. Oba ntegeerekese bulungi sweet? Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Muzeeyi Kamoga, njagala mutunuulire Kamoga ono gwe njogerako. Bw'oba omutunuulira Kamoga avaawa? Kekali ke nnabaga emuwasa ennyo enju, afaanana baani? Njagala obategeeza, genda mu Northern Uganda, abasajja batokomoka. Gwate suuna oli wa mukisa nnyo, genda oyise emikono mu maaso. Nkusaasira siringi z'oyonoonye, naye ereka azife zo, Mukama ali kuddizaawo. Gwanyooma ebyange ojja kuwasa nnyo, owunzike nga weetokooseza onyiye amageege. Lw'olijja ewange n'ontegeeza nti tokyayimba buyimbi wabula oliko Katonda. Ab'engulu babatega emiizi y'amagara, nsonyiweko. Ab'engulu baana bambaata, baagala nnyo okuzannyira mu budibadiba ne babatega Omunyarwanda. Omunyarwanda kyakola okutokomola omusajja w'erira, omusajja w'eggulu, omusajja w'omwaluwa. Era njagala weetegereze nnyo bano abakyala be mulaba abatunda ebinyeebwa ewammwe ku nguudo, be bali abaava eri nga babba baabwe bagenze ku kayanja ka Kabaka okuwugako. Abakyala olumala okukwefunza akutega akaana, naye nga akakaana kakuteze. That's why nabage temuwasa abaana, temuwasa embuto nga kakaana kakuteze. Either lwe lumba olugenda okutta oba olugenda okwavuwaza. Bano abantu balina enkola yaabwe ey'okufunzanga abaana abatava mu kabbira yaabwe abeekoledde, nga babatega abakazi, kubanga egamba yo Bayibuli, si Bayibuli yegamba, but that is the fact. Abasajja ab'amaanyi bw'obasoma mu Bayibuli basaanyizibwawo bakyala. Samusooni kirwaki nandagga okutindigga olugendo okugenda mu basamusooni besitegeera nakutegeera nga nina kibuuka omumbaale e Buganda bakyala. Gw'olaba nti Aji Kamoga mbu ye yakola ekyapa kya mukoddomi we ate ne kijjira in favor of muwala we, era n'otabaamu ku magezi galowooza era geebuuza nti daye what a coincidence, taata ye yakola ekyapa kigenza okufuluma nga kiri mu mannya ga muwala gwe ne zireeta nabitengero. Muganda munnange Girl child, woman empowerment, that is rubbish, mwannyinaze. I'm sorry to say so. I'm sorry to say so. That is rubbish. Bannyoko balibulwa ne bateeka oluba nga muli mu kuzunga ebyekijega n'abagwira emmombo z'empisa obuyise. Wayaji Kamoga, gwe mutaata w'omuwala, gwe yakola ekyapa aye ne kiddira mannya g'omuwala, era nga gwe tolowooza ng'omulabi nti Suuna Beni yazannyibwa from day one. Bwe ennyumba baagikola bonna, Mary Nambwayo wasakanga mawulire. Mary Nambwayo wajjanga bwe twabangayo ne press conference, nakuwanga 20,000. Wasonda wa ssente gwe zigula emunyo kubukedde ofuna, bw'oba ofuna ssente nnyingi nkaaga kakadde, Wamuteerako ki? Oba bwe yagendanga okuzinoonya olw'okuba wamwebajjuliranga, ee naganga nze nzikoze kubanga agenze musanyufu okukuba ebinyanyanyanya. Rubbish! Muve ku baana b'abantu, bantu mmwe, muve ku baana b'abantu. Munookola n'omukazi n'otoba n'omukazi gwe toli single mother. Fifi da Queen gwe watoba naye yasooka, gwe okyali naye. Gwe wazaalamu omwana w'omukulu. Kwe ki ekikulowooza nti ono ali different? Yagenda neyekwanira omuvubuka alinamu ku ssente, yali amusuubira omumuwasa. Abavubuka abato abalinamu ku mannya y'okuwasa bawasa, era gwe abeeyambulira nga tebasoose na kutuukako wammwe, manya nti be bazze okukukozesa. Kyapa ne kituuka okudda kivudde mu kampuni ya taata wa muwala, ate era ne kikulaga nti kifevalinze muwala, era gwe n'osigala nga tokosezzaamu ku sayansi waabo ng'okugana ye how comes waalibanga olwana ntalo z'amawanga na families, nga ggwe olowooza nti olwana olwanirira muwala munno. Haji Kamoga, Haji Kamoga, Suuna Beni alinamu kulinnya, tewamutya mucupula. Bameka b'ocupudde eyo? Bameka b'ojoonyesezza? Abagamba naddala mmwe abaana abava e Buganda, bano abasajja tebagenda kulumba Mmengo bagizinde, bagenda funza nsalo, bagenda kwavuwaza abaana bammwe baddukire ku byeyo. Oba kati Suuna Beni bwemutunuulira kyazzaako kugenda Sweden kukuba kyeyo, ensi yammwe efunde. Ono waatuukidde okukikola Suuna Beni omumanyi, bameka baakikoze eyo ebbali? Omuntu yenna nga Haji Kamoga yali akkumpanyizaako mutandiseeko, nze siyingira makampani g'abantu, mukimanyi, era ne luli nakyogera. Haji Kamoga, omuntu yenna akulinako complain ne bw'aba competitor wo, actually ndi mwetegefu okumuwa okutu, ate ndi mwetegefu byantadde mu kutu nange okubifulumya mbiteeke mu matu g'abantu abalala. Tutoba abo Basuuna Beeni babalaga nga abaine Masaka ebutasomye mugenda kubeera ngaoyo baana ne bafuba ne baba bampisa era abawulize mu bantu, kubanga Suuna kati azifunye naye empisa akyazirina, kitegeeza yakuzibwa. Era kyova olaba ak'obuntu ke, yensonga lwaki mulimu mulinnyako olunaku olwaleero ne mujja entuuyo zaffe zonna zetukamukidde ebbanga throughout ne muzikamulira mu kikopo kimu mmwe munywe. Omuntu yenna alina complain ku musajja oyo gwe bayita Haji Kamoga owa Kamoga Properties, the door is open. Embuga yange tewa mpaabi, tesaba mpaabi. Leetamu omusango gwo, nkulayirira musajja ggwe, kuba njagala mwenna mulowooze era mubenga abategeevu. Nambwayo okubanga ye muwala wa Kamoga, ekyapa ne kituuka okudda nga kiddidde mu favour za Nambwayo, how comes? Ate nammwe abalenzi mubeemu obutegeevu obutonotono. Famire ya mukyalawo ekinene ennyo kyeyinza okukumanyako kyolina, girage nti olinayo embuzi egi. Mwe Abakristo osobola okugiraga nti olinayo n'embizzi, babo Bakamoga basiraamu, mugaye nina embizzi, kyekyobugagga kyenkola ki. Naye n'okola n'okola bw'okola bw'obalaga bw'ate babayambe nako nno kikyamu. Mutuuse okukolera amafaya naye ng'olujja ewange lwagguddwa dda. Omuntu yenna alina complain ku Kamoga, yakubba, yakusenda, yakumpanya ekyapa, tujja kwetwala. Suuna muganda wange, manyi kyoyita munnaali kugambye, kozesa ekibuli oddeyo emunyonyo ogiyingire lwampaka, oba ayagala oba tayagala. Naye kabira eyo teyakyawa mmwe mwekka. Waliwo ekitta bantu e Rwanda mu 94, olowooza battirayo Baganda? Baganda, Abanyarwanda battanga Baganda, battanga baganda baabwe bennyini. Beetaaga okugendako empola, naye ate noddako emabega n'ogamba buli lwe banaaboggola ne tudduka tuliraba tufuluma nsi. Oluusi twetaagamu okuggyayo ag'omu buto. Kozesa amagezi okununula ebibyo, kubanga oli ku bantu abaswana okutwala obulamu bwo. Naye kasita weekubidde enduulu ku kitaawuluzi, Kaakati naffe katugiwulirize oba osanga tunaagijuliriza ewa Mukama ne tumuwa empaabi bwe kinaaba kyetaagisizza. Kusaasira kubanga sevingi wo abadde awo ffe abaana b'abaavu bw'ofuna we weebakayo obeemu ne kamotoka ogambikako kiba kimala okoze busentebe baga azanyira ku baana b'abantu singa abadde abazanyirako singa yazimba era abazanyira ku baana b'abantu ssente bazimalira mu baana b'abantu singa yazimba okoze naye waliwo abaagala ozanyira mu ntuuyo zo tho bagendeko mpola balwanyisize in distance kugambye abantu benjogerako bo bennyini betta e Rwanda mbuulira bye basanga obuzibu okutta omuntu nga ggwe Mukyala Nseega mumujjukira bulungi. Mukyala Nseega yatomera bbaawe n'amutta nga bava mu kabireegi. Kati bagendeko mpola, kati nkubuulidde yenze yeekolera itongwa. Mulamwa guno nsinze kwetaagamu nnyo Fifi da Queen ne Kamoga, mmwe be nsinga okwagala kubanga bano be baali badde kyesa enkulu mu muzannyo guno, naye ate mmwe mwefudde abazannyisa chess zino kyokka nga mukyali baana bato. Eŋŋamba bakwatako Kamoganzi ne ŋŋamba kukuba sikumalaako mwezi ngozzeeyo gye wava. Fifi oli mwannyinaze, ebyo ebibyo mbimanyi. Kinnuma oli hasola ate otulugunya hasola munno, weerimbika mu jjenda. Kyemulina omumanya ekitaawo oluzi omusango guno kitandise okuguwulira mu butongole. Kooti ajan ebiddirira mu birinde tukyajja n'ebitundu bingi.